Abantu ba Ssaabasajja Kabaka tubalamusizza nnyo ne tubeebaza emirimu gye mutuusaako engalo tubasaasira abatuuse ku bizibu ate ne twebalizaako abafunye ebirungi era tutunula ate tugobye bumale nga okuva mu kitongole kya Buganda Land Board ng'erinnya ye nze Kizito Moses Gambo B omukunze n'omusomesa mu kitongole kya Kabaka kye njogedde waggulu ekyo. Biri abiri mu esatu tuzze n'ebibuuzo bisatu twava nabyo biri abiri mu ebiri tukyagenda nabyo mu maaso tukubuuza gwe munnaffe ali ku ttaka lya Kabaka. Ebibuuzo bye bino ebisatu. W'oli wajjawo otya? Kimu. Nannyini ttaka akumanyi? Bibiri. Ate ekyokusatu nti gwe w'ekibanja owa busuulu. Omuntu yenna okubeera ku ttaka nga nannyini ttaka takumanyi, guba nno musango okusinziira ku nnongoosereza eya 2:10 ekyatutwalira ddala ku nsonga z'ettaka. Ekyokubiri, nannyini ttaka bw'aba takumanyi, kitegeeza w'oli tewajjawo mbwesimbu. Lwekyo Buganda Land Board ky'ova olaba eyina ebbaluwa ze tugenda okussaako omunaka mu 2023 ng'ebbaluwa esooka yeeno ebbaluwa ekakasa obwannannyini. Ebbaluwa eno nkulu nnyo ku nsonga z'ettaka lya Kabaka kuba ye ekakasa nti w'oli nannyini ttaka akumanyi. Kyekyo ekibuuzo kye nabuuzizza. Ebbaluwa eno eri mu matabi aga Buganda Land Board mu Buganda wonna. Ebbaluwa eno gyeyo ekinyusi ekiraga tiddaladdala Buganda Land Board ekumanyi. Ejjayo ebyafaayo by'ekibanja kw'otudde tikyali kya gundi, baakikuwa, wakigula, ne kijjayo mulaka kitegeeza nti ebbaluwa eno y'enkulu ennyo eri omutuuze w'ettaka. Ebbaluwa eno ndoziba kopi bbiri. Kopi emu ogenda nayo era abasinga bazirina baziwanga. Kopi ey'okubiri esigala ku fayiro yo mu Buganda Land Board. Kitegeeza nti olina bajja n'acupula ebiwandiiko. Tuyina kwe tusinziira. Serial number eno gy'olaba wano ekwatagana ne serial number esigadde ku fayiro. Ebbaluwa eno ogikakasa nti tugikuwadde tussaako siiru. Siiru eyo yeekakasa nti ddaladdala ebbaluwa eno eyisa emitendera gyonna. Abaami ba Kabaka bazze ne balambula ekibanja ne bakikakasa. Omukozi w'omuweereza wa Buganda Land Board yazze n'akakasa dda nti ekibanja ekyo kiri watuufu ne kironeero kwegenda ewa Ssenkulu n'assaako siiru. Ebbaluwa eno nkulu nnyo. Yebole kakasa obwannannyini.